Tuli mu lubiri lwa baffe e Mengo era ng'omukulembeze w'eggwanga His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine olunaku olwaleero ng'akulembeddemu aba National Unity Platform nga kuno kwe kuli Secretary General nga kwe kuli omukulu Luke Joel Ssenyonyi bali Mengo era nga bazze okugula emijoozi era nga baganda bange mikwano gyange twongera bajjukiza n'obategeeza nti President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine azzeemu okusinkana Katikkiro Charles Peter Mayiga mu ssanyu ery'enjawulo. Katikkiro Charles Peter Mayiga bw'atyo n'ayaniriza Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine awamu ne ttiimu gy'azze nayo era bw'atyo laga essanyu n'ekitiibwa. Olunaku olwaleero nga tugenda okujaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ag'omulundi ogw'ensanvu. President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine atuukidde maanyi era embeera bw'eti bw'eri baganda baffe mikwano gyaffe twongera obajjukiza nti Katikkiro Charles Peter Mayiga abadde mugonvu nnyo eri omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kubanga amwaniriza mu kitiibwa ekimugwanidde. Tweyanza nnyo ow'ekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga olw'omukwano n'okwagala gy'olaze President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ne tukusaba tojjanga okwo. Tuli Mengo nno, tuli Mengo baganda bange. Uganda yatudde dda. So, ekitiibwa wa Uganda kwatadamula mukulu waffe ffenna ttiimu twaniriza Bulange abaana b'Obuganda Kabaka Lewis Lubongoya Secretary General waffe mu UPDP oyo mugulebuse paka omujja wali Uganda Honorable Elias Libazi Nalukola Ogeta Tembe omubaka omujja wa Kawempe North munaffe akumbalagoomusebulira mukulu oyo Honorable Patrick Sanja okubetenderu twasaganira ebizannyo wano Uganda Musese Honorable Helena Kimuli paka omukyala ow'Enkalanga Musese Sahara Mahala Mbirika Speaker wa Kampala President Abubeka Kawalia mpaka atwala ekitulo era kansubira abasikiriza bulungi empaala kuba yasikiriza wano ebitulo ebiriraanye tulina bannaffe ab'enjawulo bakansala n'abakulembeze ku bitebe by'enjawulo Honorable Flavia Kalule n'abagabe nakatwegatako paka omukyala ow'Ekasanda Lusiwa Katikkiro twali wano mwaka omwedde kaweefube w'okugula emijoozi kubanga bisaayo n'atukungamya ensonga ez'enjawulo zitukakatako n'abaganda n'abakulembeze twetaba mu nsonga zino era ntuwa obwerago nti n'omwaka ogujja kuno gwennyini tujja kukomawo nate okwetaba mu kaweefube kubanga buli mwaka abeera ajaguza emyaka gye nga gibeera gya buto wabeeramu emiramu egy'enjawulo so twagamba tujja gyetabangamu okusookera ddala kikulu twagira emirimu egy'obwakabaka takuzaamu Ssaabasajja Kabaka n'emiramu emikulu obulamu obw'omwaka guno twabutuliranga era gwabyabulamu ddala ffe abasajja okwetaba ensonga ez'okulwanyisa mukenenya ebyobulamu ebirala kikulu nnyo tuga tujja kujja nate tubyetabemu kubanga tugula emijoozi naye n'okubiriza bannaffe abali abalala bannansiikaba efuolo abakati tuzera bangi nga tujja kujja n'ettiimu y'ababaka abawererako ddala naye twagala tujja kujja n'ettiimu entonotono kulembeze bannaffe abasinga twakkaanyiza emijoozi kagigule ku masaza kubanga musindiga emijoozi eyo ku masaza twagala bonna ate bajje wano fenna tujje wano tule wano twagala nti n'ensonga ezo ziri eyo
abasobola okugula emijoozi era bangi bali eyo abaka baffe ebitundu gye bava bagula emijoozi ku baami ba Kabaka abakulembeze b'Obuganda abali ensonga eyo nga bagulira abantu abo gye bali bakiikirira naye tugamba tujja kugula kiina kino ebyokujja okugula emijoozi tuzze n'obukadde 13 n'ekitundu okwetaba mu kaweefube olwo twagala okukubiriza abakulembeze bannaffe bannayuganda abali ebyo nabo okwetaba mu kaweefube olwo emijoozi tugule twetabe mu kaweefube olwo w'ebyobulamu ekiwa Katikkiro ebyobulamu mu paalamenti eyo byogerako nnyo oluusi tubyogeramu yuzi twafulumiza alternative budget priorities nga ab'oludda olwa gavumenti tutera okubabula olyawo ebiseera ebisinga tebatuwuliriza naye tusigala tukola obwafuba okubabula mu alternative budget yaffe eno ensonga y'ebyobulamu tulina byetwataddeko essira nga tugamba okusookera ddala abasawo tulina abasawo baffe bayitirivu olumala okusoma bakolako katono ne badduka ne bagenda amawanga ag'enjawulo okufuna akasente akategeerekeka ne baddukawo amalwaliro nga twagala eddagala lyeyongerera eddala akubangi bagenda eyo malwaliro gateri ddagala ate nga bawa omusolo tekibamaliriza ogenda ate malwaliro agali private akasente oba olyawo yalisudde mu sukuufizi w'omwana yalikozemu ebirala n'agenda afuna obujanjabi obutegeerekeka annansi abeesobola abakuba tuddira ddala amawanga amalala asanga Nairobi, South Africa, UK wa ate kikwewuliso kiri wakati kino bagendayo naye basangayo basawo bannayuganda kitulaga nti obukugu tubulina so ffe nga tugamba gavumenti abasawo tubongereko ebisaala kubanga tukola bakiramu Nairobi, South Africa, UK wa bajja ddala abantu so abamugulu awo nebagenda eyo okufuna obujanjabi kubanga wano tubuliwo birina ensonga emu gyetuze tulemerako era nga tujja giremerako tuwa specialized hospital kitero tuwulira oba olyawo gavumenti agagisaasaanyako obulumbi obusukka mu 6 tugenda okulondola kubanga bajja mu paalamenti basaba ssente ezo ffe ne tubakana ne tugamba nenanga ne tunaziisa ndala tusooke tugende tulabe ki ekiriyo accountability bannaffe ne basinga amaanyi gye baziisa naye nga nkane katugende byo bannaffe naye ki ekiriyo sente z'omuwa omusolo ne batulemesa okugendayo naye nga tukyabanja ku gavumenti etugamba nti dwaliro eryo bulina abaliwedde byobulamu bigenda kirira bannansi bajja beekerawo genda Nairobi, South Africa wala baba bagenda awo tukyalindiridde naye nga tukyalemeddeko olwekyo twebaza obwakabaka bwa Buganda n'okusingira ddala nene olw'okuteekesera mu nsonga y'ebyobulamu kubanga bwekitereeza ensonga y'ebyobulamu abatasabalira abalamu baba basita kusobola okula baba bajja kusobola okulinda emmwanyi omuntu omulwadde oba olyawo emirimu ebyo gijjamuyinza so tubeebaza era nga naffe tekitulese nga ababaka ba paalamenti aba NUP naye nga tutambuliddamu n'ekibiina kyaffe tukaweefube olwo ekitiibwa Katikkiro bw'ona okkiriza batusaba abantu 2 dakiika 2 bayiseewo ku bugambo obutonotono deputy president waffe honorable Mwanga Kivumbi ne secretary general waffe wona okkiriza omugole naye ayinza okubuuzaako akatono wona okkiriza sewokitiibwa Sewokitiibwa Katikkiro mukulu wange naye ddala Katikkiro mukulu wange era bwensonga olwokayo akutabangalamuza opedde ndikasomeza ekitiibwa sekretary general baminisita nze newange tutwala okusakula okuzaayiza Wakabaka nabadde nina byensomako awo nenzuula nti emisinde gino gitudduka girabika egisinga okwetabwamu abantu abangi mu kalu waffe ate kyo nakyo innovation kyabugunjuzi
twavumbudde ekirowooza nti tunagenda mu maaso tuteekako ekitunda bulungi tusobola okukifuula ng'eggwanga eky'obulamu. Omwaka lwe tuba tudduka ensi yonna ekikunda nejja neddukira wano naye nga kitandikidde wano Bwakabaka wa Buganda nga bulijjo bwe tukulembera era nakyo tukikulembera zemuwezi ekyo kula nnyo Ssaabasajja Kabaka ngayitira mutwe yawadde Ssekabaka mwebawadde Uganda ne Afrika yonna ekyetuloza abantu abagukawula tutera basaba abagenda basanga Makka nga tuli emina usanga nga bakola batambula ekitiibwa kiki tutaliza obuganda eyo era nsuubira nti otuwadde emirembe gino obutebibira kwasa abavubuka naffe tuli kitunga kyekukubaga kwaffe naffe kyoffe twakitandika nekitojjera nekitandika okubeerawo omusiraamu agamba nti abadani ki ne abada mirembe na biki na mirembe ebintu ebityo nebitandika abantu balowooza nti ideas ensi kwetambulira zibeere ku bantu bakugumu naye beraga mu bantu bawano kati ekuttanati ekyo buzaaliza obuganda n'obusongole bakuguya sewonange okujjawo ejjozigano nga mukulu nga mutowo naye kati ezebitte pulezidenti ebanationalite platform sewone najja nenga mu kiti ekyo nakati sijja kwanjongetaneyo nga gyoli jja kubanvimbinvimbirewo abakulu bano banzuuliza ne pulezidenti waffe obaga nti agalisetamu nebampa ekitiibwa ekyo era nkulembera era nzeffe kamaana wa Buganda mu lutabaalo ebiddako netugenda okusalira ddala abantu bonna okunoga emwanya emyufu yokka ebigenda kubakumbira mu lutabaalo olwo n'ebigambo ebyo atwale okusalira nange okuyita sekretary general zebiginuisimba omwero kamukulopeze kamutono musajja ono atukoze obulungi obutalekera nga nasolete platform nga musajja muto havalitiro yasalawo okuvula okuferanira nga tasasula musaala okuva nasolete platform ne people power n'agikolera era olwaleero kuwenyumirizaamu nebinagati omusajja oyomukubyesi musaawa mukaaga ogwekiro oba munaana fena tuyinza obutakwata naye ng'okwe yajja kukwata era kamuloke gwojawulire nti simukuloke neyogera ezeffe gikamanda parasetro akukolerasawange owa parliament nga national unity platform wadde tekinalangibwa mutongole waliwo abalala abamuzoganya batuukiriza ntano demokrasi naye omukubagenda okera mu kabuufu akakampalasekto aka NUP tusuubidde nti tuzokawangonga abungi awo naye nga tomutwala mu lutabaalo senkampiti egizeeko ekitiibwa nnyo katikkiro wa Buganda oba minisita obwakabaka abakulembeze ekyo pulezidenti waffero n'abakulembeze abalala tutambudde ab'olunaku olwaleero ssebo w'ekitiibwa katikkiro omwanya David Mongoya omusajja wa Kabaka weewaawo ddira ddala obunyolo abantu baffe babawutalo basetolinga nkole ali kikulungiriza abiri ekibuga kya Ssaabasajja ekya Kampala ssebo w'ekitiibwa Katikkiro tukwebaza twebaza Obuganda olw'ensonga ez'ensimba zemuyimiriddeko buli lunaku naddala ensonga y'obulamu nga gwe mulama gw'emisinde gya Ssaabasajja Kabaka omwaka guno era
ffenna National Unity Platform emu manifesto points zaffe enkulu ennyo ensonga y'obulamu bw'ekirwadde. So twenyumiriza nnyo mu nsonga eno kugenda mu maaso ng'ekibiina tuwagira emisinde gino buli mwaka tulabe nga buli mulamwa gwonna okubeerawo tuguwagira tuyimirirawo n'obwakabaka bwa Buganda. Twebale nnyo Ssaabasajja Kabaka Wangaale. Mukama wange Katikkiro obadde obwambuga bw'ebbeefe Mukama wange Katikkiro ndi musanyufu nnyo okubawanula te nga ndina abakulembeze bange nga ndina bannakibiina ky'NUP bannamawulire abakungu n'ab'ebizibu musajja wo Luyimbazi Elias Nalukoola ngeddire Mamba ebitwe bya Luyimbazi bitera okutawaanyamu abantu kubanga ne bakojjanga ab'enkima nabo bagamba lyabwe kumanyisebo maama nzaala ye Nantongo lwakuba yagenda dde okulunda embogo mukama wange. Mukama wange nzikiriza nsooke n'okusiima ebigambo bye by'ensonga by'otera okutuwa badde sifunanga okusaaba muno okwebaza mukama wange olambiika ensonga era naffe tukuzibuwe ne tugamba nti ddala k'omu kwabo abasaana okukoppeka naffe tugezaako n'ebigambo tukyankompola bikompole tetunnatuuka birumulana bulungi. Mukama wange Katikkiro nsaba nkutegeeze mu butongole olwaleero nti abantu b'e Kawempe North Constituency baayogera ekigambo ekibiina kya NUP nakyo ne kiwulira ekigambo kyekimu nti Nalukoola asaanidde agende mu paalamenti ya Uganda. Mukama wange bannooze ennaku z'omwezi 13 omwezi gwa Maaci mu mwaka guno era Mukama wange nze kwolaba wano tepeeyo sebo buli kaseera ntisitulamu bwenti nenyenyamu okulaba oba ntisobola naye sebo okusomooza okutagambika ngezaako nange okulaba nga nywera ekisooka omusajja eyali mu kifo ekyo yali nayo naggwana mumulire yalina ebiro bye yakola ngezaako bitunuulira ate nange emere nga nsinga olwange omanyi tiriyo Nalukoola mulala mu nsi kuno ng'eyo bwetaliyo Ssejjirinya mulala nabwe kitokyomugogo obukolokolo kubengato ye naye yinza okubendede nga yali sinyangu kuyambala obwanga obutonotono obunanywera naye ebibuuzo bingi abamu bagamba Nalukoola yafunye emmotoka eriire goba n'omusana ng'ate sinnagira bakota abalala ne bagamba lwaki Nalukoola tasigala mu Range Rover ye n'aleka emmotoka eno neddayo ne mbabuuza bannange bwe fuudyewo ng'abazze okuzimba ajja n'ekitiyo ne wirubaalo akawuubeera kwakakula bannange Mukama wange emirimu nga kino bwe kiba kisse tuwulira amaanyi era singa tuba kuba na bingi bye twandireese kubanga eno Bwakabaka tebijjo bulyake bulabbalina bukerusi emirimu bweba muleesa ensonga etambula emirundi mingi lwe tuba nga tulowooza ku kuleeta ebiteeso ebivaamu ejjamba lisimba ensi yaffe ekimu ku bye tulowoozaako obubbi obulyake obulabbali obukerusi nti bwe tunaabiwaayo ate bannaffe bajja bikuŋŋaanya babisse mu nsawo zaabwe babijje kati olukunooza n'okuleeta ekirowoozo ng'ekyo ekyamakulu naye wano Emmengo si bwe kuli era taata tuwulira emirembe bwe tuba nga tuwaayo ekitulemesa kireeta obuyonjo obutono bukyama enkoko ekyensuti kanti olumukalira katonotono naye tujja kugezaako Mukama wange akasemberayo ddala oluvannyuma lw'okuba nga tumaze okulaba nti Emmengo teribo lyake bulabbalina bukerusi lwaki tetuwa ku gavumenti eyawakati amagezi nti bwebanga ekola eteekateeka ebeere teeketenge eritegeerekeka
endungi bwe lisobola okuteekebwa emmengo lisobole okukola emirimu gy'abantu kuba yeeremereddwa erina n'olumu lw'essaayo nobagamba nti zino zaalemye okukozesebwa nabwe kityo ziddiziddwayo gavumenti ey'ekitundu ekimu nezaayo sente nga baali beziteekerateekera ekirala era neebuuza lwaki gavumenti ya wakati tereeta sente zonna ezirina okuweebwa mmengo ku byobugagajaayo so nga n'endagaano weeziri esente bazireete kubanga tukitegedde nti ne bwe ziba zituuse wano si zakwonoona wabula zikola ebintu eby'ensonga abulamya omuntu omunnayuganda nabwekiti sente ezo zisasulwe mukama wange nze nkuwa essuubi nti njagendewa mukama wange atutwala mbeere nga mubuuza ngeri kyentuufu gye tuba tubumbabumba ensonga eyo eddoboozi lisigale nga tujjukiza abawakati tubaleete sente z'emmengo zikole emirimu egy'ensonga ate nga zizakubba mukama wange nkusaba onsonyiwe bwe mba nkandaaliriza uganda ebigambo era nkusaba onsonyiwe ensobi zenkoze nga ngamba ebigambo naye njikiriza nsimbe Saabasajja